Ensonga y'okuvvoola obwakabaka munnange ekyakutte wansi ne waggulu era nga Omar Kiseka ku nsonga eno afiirawo anti agamba Mpugga ne Katikkiro muli ludda wa nga bajolonga obwakabaka naye abalala ebavaayo okuvuma nga mutandika okugamba nti ate aba Nuupu bavuma kabaka aba Nuupu bayisaamu kabaka amaaso aba Nuupu bakoze kino eno naye kaakati abantu bali mu kuvvoola obwakabaka muli eyo musirise mukolera baani bannanga olunaku olwolwaleero omutima omunafu tambula ogende bugenzi naye nga ye Mpugga ne banne babalese ku ttaka Katikkiro atoyota kyalina kyagamba ggwanga ngenda bambi kutuusaako masawo anti omanyi abasinga okuvaayo nga bavvoola obwakabaka bagamba nti nera banna bannupu bakola kibe bavuma kaakati bababuuza baneeno bo abali okuvuma obwakabaka nabo tugambe nti bannupu era bo bakoleraani lwaki temuvuddeyo ate okubaako kyemukola ki kyemukola ngenda bambi kutuusaako masawo Omar Kiseka nga bitutuusaako naye nga sinaba kweyongerayo njagala soko kubaza gwe n'omulungi asubscribinga ku Sarash Media nti darlinge wakola kyamanyi nnyo ddala era nga naye abayita n'okusubscribinga mukwano beera ng'osubscribinga kona ku notification bell tetubeere nga bugira ettekayo mukwano gwasooka okulifuna gwe wenne yandyagadde okulangira bizinesi yo oba akalango konna osootu WhatsApp nga kozi namba z'essimu eri waggulu ne tusobola okubanga tukuyamba ate ng'omwana ow'obuwala eyandyagadde ogenda musiza balabu okola omuli Jordan, Saudi Arabia, Dubai, Qatar, munange jangu buze mukaba kusingenda banko tambuza within 1 week obera otambude ate baba lenzi ekinene nnyo weeks 2 munange obera otambude byebyanno naye nga yo saidi zeno Omar Kiseka yatabuse tabuse dana babuza Mpugga ne banno omukolerani wane wavayo omuntu omulala yenna yenna nga vudde obwakabaka nga mutandika nti kyagulanyi yabasindika atembo abana banno kwe bavuma lwaki temulina kyemukulawo Katikkiro lwaki tolina okulawo kambi kutuseko Omar Kiseka nga abinyonyola namu ate mwera bisizza nnyo mulimba kyemugamba temunnalaba bavuma Ssaabasajja Kabaka nga temunyega singa ffe twavuddeyo okubeerako ne kyetwogera nti owaayo omutanda nga tetumulaba kubanga tukimanyi omuntu atufuga mutemu saawa yonna ayinza otuttira omutanda tatwagala tatwagala eva tulina okwebuuza omutanda aliwo omutanda aliwo ne muvaayo ne mutukugerako nti ffe tuli balabe ba Buganda ne mutambuze eyo mu diaspora ni mukolo obukukulu bugrupu gurupu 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 nga mwefuula nti mwe mwagala ennyo Buganda mbwa nti kyagulanye n'abeeni UP mbupote baagala Buganda bali mu politics we mutwe mubisiga kati sawa zino bali mu kuvuma Ssaabasajja Kabaka mulaba mukozeewoki chichi mayiga buli lunaku wetogera amatuga bamagule era abeera n'ebyokutuddamu era abeera n'ebyokulaga nti yajja kulwanyisa ba politician bonna abagezaako okukozesa obwakabaka nga kabi sawa zino omusajja Samu Mayanja minister wa Museveni lwaki toyogera noga anti Museveni bano bani be mutuma ono guwabo wa minister nga vola omutanda nga vola Ssaabasajja Kabaka gwe mayiga tukumanyi we bakwogerako abakudefendinga eva babawo niwe bogera ku Ssaabasajja Kabaka unonya abadefendinga mayiga baki badefendinga Ssaabasajja Kabaka noba nonya ne babula eva gwe okukwogerako kyotwalanga okuvola obwakabaka newe baba bogera ku Ssaabasajja Kabaka ebyo tebikulya tebikukwatako eva ne mubeerawo ne mweripa ku kyagulanye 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 kubanga mwalipa babalipa emigaati gibali mu matamati gibaganya kwogera kasipesi kokka ke wasigazaawo kuba ke musigazaawo ke kwokwogera ku kyagulanye na NUP nga we bavola Kabaka kubanga bamubanjiza okulaba ng'oba omutanda mulamu oba nedda amazima muveeyo mugogereko abasiraamu abeeyirimbika mu busiraamu abavola Ssaabasajja Kabaka temubalaba mukozeewo ki kiki mukozeewo naye mwe mwayiga ffe oyo kyagulanye abo bavola Kabaka Mpugga abedi bwanika mwatulaga nti mwagala nnyo Kabaka gwe muwanga kivumbi olina Buganda Caucus statement kije wavudde muko ku minisito ye yavuddeyo okuvola Kabaka okumutuusa bwe bati kyogambe okusikuvola sikulengeza tochikirira Buganda region tugambe nti baba sibamu emimwa kuliko solo tempo temuulira wekituuka kweni yupinga jonna jeggula nga matuga mwe gonna geggula ngo otandika n'okunonooza engeri gye tukoledde engeri gye tuogeramu engeri gye tubuukabuukamu engeri gye tulina n'eddata w'ebitaano tuteekako data wa bitaano ebyo byonna mubimanyi ne bwekituuka kukuvvoola Ssaabasajja Kabaka nga byaddala walayi temuvaayo mwefuula batabiraba mukozeewo ki kubanga obwakabaka kitiibwa kikyo babumala bw'ekitiibwa
Inga bwe mwavaayo ne mutugaana ne mutugamba mbu tuli balabe ba Buganda okuvaayo okubanja Ssaabasajja Kabaka okutegeera nti oba mulamu banedda ne kyetufuula balabe ba Buganda naye ate abo abavuma Kabaka mu kamera bo mubagamba ki? Mwavuddeyoko ne mugezaako wadde obbanyegako bagundi mmwe muli balabe ba Buganda. Tetujja kwekwenya kwenya mazima tujja gabagamba muli ba enemy era ye mmwe bamu kubayina mission y'okumalawo Buganda n'okuginafuya. Eva mukola obukuukulu eyo mu diaspora. Ni mukola obukuukulu ne mwefula nti mwagala nnyo Buganda naye nga bwe kituuka teri atakimanyi nti okwagala Buganda saawa zino olina kulwanyisa Museveni kumuggyawo Museveni mumulese. Muli eyo mwefuula kiso kya mbuzi olekerera omusi n'otunuulira omubazi ne mwerippa ku buno ne mwerippa ku buno ne mwerippa ku buno ne mujja ne mulimbalimba abantu nti muli kuki ku mulamwa gwe gumukumbe muli mu byakiyaye. Tugenze mu deep politics kano bakayitani mulabe wa Buganda. Museveni yatuma Samu Mayanja minisita we okukakkanya n'okutyoboola Ssaabasajja Kabaka era emirimu gye gitambula bukwakku abakulu abo teryamunyegako. Bamaseeka abeerimbise mu busiraamu nga tebakiikirira busiraamu bavuddeyo ebbanga ddene nga bavoola Ssaabasajja Kabaka abakulu abo teryakola ki teryanyega. Luli bene we yali taliiwo abaana ba Buganda abaasituka ne bagamba bannange beena aliwa abakulu abo bonna baavaayo ne bagamba Kyagulanyi ali mu kulwanyisa Ssaabasajja Kabaka era Kyagulanyi tayagala Buganda enjiri ne bagibunyisa buli wamu. Naye nga ne bamaseeka emabegako abavuddeyo nga bavoola Ssaabasajja Kabaka Kyagulanyi avuddeyoko n'abagamba bannange enjiri gye mubuulira nga tetugitegeera ng'eringa eyina ebigendererwa oba mpulira. Okulwanyisa Ssaabasajja Kabaka kikola ku Kyagulanyi yekka. Kubanga abantu abo babodde Ssaabasajja Kabaka nga mumanyi ne gwe bakolera naye teri avaayo kugamba Museveni lwaki vvoola Kabaka. Tukimanyi bulungi bu Dokita Tiamale buyina gwe buweereza mukama waabo tumumanyi. Tukimanyi bulungi bano babasajja mivule bakolerani. Bali mu kuvvoola Ssaabasajja Kabaka abantu abo balinganga abatakyayina mimwa era abatayina mimwa. Bwe kituuka kuffe bwe kituuka ku Kyagulanyi ng'olwo bavaayo nga balioka balangirira nga balioka balaga nti Kyagulanyi mulabe wa Buganda era alwanyisa Ssaabasajja Kabaka. Ekibuuzo kiri nti ani mulabe wa Buganda? Okulwanyisa Ssaabasajja Kabaka kikola ku Kyagulanyi yekka. Mulabe we munda asituse amaliridde okusaanyaawo obwakabaka ng'akozesebwa mulabe w'ebweru abantu abo bakulaga bazi. Teryanyega we kituuka ku Kyagulanyi nga basituka nga balioka balaga nti Kyagulanyi mulabe Kyagulanyi enemy ani mulabe wa Buganda? Nze nkimanyi wadde weesiri waza toli musiru kanziremu nkikubuuze ani mulabe wa Buganda? Yes.